abaddamu ennyimba zammwe nga temubawadde lukusa amateeka tegakyakola gakola era nze abaddamu ezange batuukire obabuuze bajja kuwulira kye nabakola kasoli yaddamu oluyimba lwange nga simugambye nga tetwogedde kyatutonderwa bamuddamu gegenda obanoonyerezeeko bakusasula tonsokola bingi naye gambye batuukire bajja kubuulira kye nabatuusaako kubanga tebasooka kuŋŋamba tetwateesa nga tebammanyi tebalina wadde essimu yange bamala kufulumya luyimba ne banoonya kati gogenda oba oyagala okumanya ekyaliwo noonya bo bajja kikubuulira. Tulina omukyala wemba sirimbye ye Harriet Ssanyu omukyala omuyimbi w'akadongo kamu omukukutivu ye maama tusanyusa okulaba kale ssebo nange nsanyusa abangi bagamba nti otubuzeeko bituufu gy'obuliddewa naye nga gyendi mpolampola abanjagala banfuna abatanjagala be batanfuna okakasa esebo music twamuvaako twasigala kubona omukadde gwe tumanyi oba okyalikodinga omukadde wali n'omupya nkyalikodinga kye baba bamanya nti nno emyaka gya covid gyatuzaamuko emabega. Kakati olunaku lwaleero badde opafominga ku kigulu kya omukulu wa Lukaga meeya w'abantu tanapu simbi abantu bajjumbidde obakubye akayimba ka Saamu wange n'empuli yange ebyaddala enduulu ennyimba nyingi naye aka Saamu nange kankwatadde omubabiro esebo owulira otya okubanga bakyasobola okukubira enduulu abantu nange ekyebaliza Mukama olw'ensonga emyaka gye nnyimbidde mingi abayimba mu biseera bino kizibu okuyimba oluyimba ne luyingira emyaka 5 oba 10 ng'abantu bakyalwagala naye nze ndi mu myaka 15-20 ennyimba ze nnyimbira abantu nze nyiza okuba kati mpezeza emyaka nga 7 nga sifulumya luyimba naye abantu ennyimba ziri ze baali bamanyi wenzijira ku stage bazaaniriza bazisanyukira bazaagala kati omuwagizi ali eri agoberera music yeebuuza mwakikolanga mutya okubanga musobola okukola music oyo nga nesawa ya kaakano akyabuuminga mu bantu ffe twaleetanga message mu bantu nga bw'otuula n'owuliriza wadde oli mu nnyumba yo wadde oli mu kivulu owuliriza n'ofunamu ekyokuyiga omusajja n'ayimba oluyimba n'aluwunzika wali n'ogamba nfunyemu kino na kino ate ennaku zino ekitakyaliwo era ndoza owulira enduulu eri ku stage buli muyimbi tuli kadongo kamu aba kadongo kamu ffe tuli ku stage ababandi ndoza balimu nga 2 kadongo kamu tuli waliwo kisoboka Country Musicians Association aba kadongo kamu wetwekuŋŋanyiriza netumala twegatta ku meeya netumuyambako ono kadongo kamu mwereere nawe oli mu kibiina ky'omukulu Fred Sebata ekikulembera mukulu Fred Sebata bangi ekikulembera mukulu Fred Sebata yesebo nange mwendi mu association eyo mwendi badde manyi oli side eri yakikofiira nedda sebo eyo twavaayo si ekyabajjayo waliwo obuzibuzibu tetujja kubyogera bino tubimaleyo naye waliwo obuzibu obwatujjayo kuba saavaayo nzekka abavaayo tuli bangi buli muyimbi gw'omanyi nga wali omuwuliddeko yavaayo kati abaliyo simanyi oba baawo oba bawa naye nga abasinga obungi ffena twavaayo tulina ensonga zaffe ze zijja kwanjuluza twavaayo nga tukyagenda maaso music ow'akadongo kamu abantu bagamba nti mwe temwagala competition ensonga lwaki kati muyimba ennyimba zemukyasigalireko zeezo temukyasobola kuzaako ndala ennyimba eziyinza okuba abantu kati baleete empya zigobewo enkadde twagala omuntu aleete oluyimba olupya lugobewo olukadde baluziike nga telukyawulirwa nga bawulira lupya omuntu baleete oluyimba olupya kinene nnyo myezi 3 myezi 4 okitegeera naye ffe abali mu nnyimba za myaka 15 20 n'oleeta oluyimba lwa myaka olwo oluyimba kya Saamu wange bakwakale sinza origino walo yasooka origino ali mu myaka gy'ekinaana naye nze nange naluddamu awo myaka gy'ekyenda oba nga 7 8 naye kati njagala oleeteyo oluyimba oluli katale omwaka gumu nga lusinga Saamu wange amaanyi nga nabo nabayita ab'amaanyi
Eddie Kenzo we yalinga abalayiza yagamba nti n'abagamba nti fe abaliko nabo bayimba nyimba za Kadongo Kamu okiwakanyamu oba tuti be baliko tetuganye naye basokonkola zaffe abamu basokonkola abalala alusitula lulamba n'aluddamu oli n'akwata Saamu wange n'amuddamu nga bwe yabiyimbibwa oli n'ayimba kyattonderwa n'amuddamu kati oyo aba muyimbi w'amaanyi oba mubawo obuyinza okuddamu ezenyi abamu babawa abamu tetubawa kati nze abazzeemu ezange sirina gwe nali mpadde lukusi kulya buwulizi ng'olimba baluzzeemu nebuuza beeyita bato ate lwaki baddamu z'abakadde bagamba abakadde kitegeeza obwongo bwabwe beeyita bato obwongo bwandibadde bw'amaanyi bwo buli shaapu naye ate obwongo bwabwe kati ate bulabika oba bwe bwezinga kati ate obwabakadde bwe buwasinga amaanyi naye bano abaddamu ennyimba zammwe nga temubawadde lukusa amateeka tegakyakola gakola era nze abaddamu ezange batuukire obabuuze bajja kuwulira kye nabakola kasita oli yaddamu oluyimba lwange nga simugambye nga tetwogedde kyattonderwa bamuddamu gegenda obanoonyerezeeko bakusasula tonsokola bingi naye gambye batuukire bajja kubuulira kye nabatuusaako kubanga tebasooka kuŋŋamba tetwateesa nga tebammanyi tebalina wadde essimu yange bamala kufulumya luyimba ne banoonya kati gogenda oba oyagala okumanya ekyaliwo noonya bo bajja kikubuulira Harriet Sanyu oli mukyala muzadde oli mu indasitule eya musiki ozaddeko ku baana waliwo amawulire agabadde gatambulamu eno wiiki enyininyini omukyala omuko omugenzi Amani basudde ng'agamba nti abaana abamugyeko emizigo gye yali asolozaamu ennyumba yasigadde muzigo gumu abaana kye bakoze ng'ekyo ddala ku maama waabwe kubanga bo bakyali bato maama akuliridde ekyeto kiba kyabuvunaanyizibwa nga gwe omuzadde si kituufu si kyabuvunaanyizibwa si kituufu nze mbadde neze mwagajjeewa kubanga nze omukyala Nakitto twogera nyina we nakoma okumanya naye ate mpulira kati ate bimwongedde kati ebiwanvu okusinga bye nakomako kati wakomadde obiwulira bye nakoma okuwulira wiiki eno oba myezi ngaki myezi ng'ebiri emboozi ebaddewo wiiki eno okulwokusatu era yali makage awo simanyi sirina kyenyiza kyogerako naye ŋŋamba nti si kituufu oba bamugoba si kituufu kubanga babeereddewo emyaka mingi omukazi bamuleka muto n'akuuma obwannamwandu yekumira obwannamwandu myaka nga 20 n'omusobyo si kituufu okumugoba naye ebirala sibimanyi nze byendakomako okumanya tebyali bwe bityo abugambo ki bw'oyinza okuwa eri abawuliza ba rediyo Buddu n'abawagizi bo naddala abasinzira e Masaka awo ananga abawagizi ba rediyo Buddu mwenna mwebale nnyo okuwuliriza rediyo Buddu mwebale kwagala abayimbi ba Kadongo Kamu nze amanyi bampita Harriet Sanyu ndi mukyala neddiranga byate nzaalibwa Buddu mu kibinge sibuka mu kibinge ewaffe ebuyoga mu kibinge niwo buyoga wali mu kibinge ekibinge batumire tumidde nnyo abantu bebuyoga mu kibinge naddala bafamire yange nga Muzeyi Henry Musoke ne mama wange Muzeyi Henry Musoke taata wange mama wange mukyala we mama Muzeyi n'abalala bonna bonna batumidde ogenda n'obalabako tolinga abantu abalala be bajje ne Kampala ne beerabira gye bava nakavaayo wiiki singa 2 mbadde ku mukolo gwa Muzeyi mbadde bingi kwa byanyimbe bingi mbaddeyo esebo naye njagala nnyo abayimbi ba Kadongo Kamu abantu bongera twagala notuwagira tulina ennyimba ezitava ku mulembe ennyimba ezirimu amakulu kitegeera tweyanza mbadde n'omukyala Harriet Sanyu ng'agezaako ng'atunyonyola music industry nga weetambula naddala mu Kadongo Kamu nze ambassador wa Kabi tova ku Radio Buddu